Bachireta bo barukumanya barete Maria Scrap. Ekigambo bbomu bw'okyogerako obuli omu wali yeekanga olw'ezo ezize zitulikira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne zirumya abawerako ko n'abandi okulugulamu obulamu. Mu munisipaali ye Kasese ku kyalo Kogere mu divizoni ye Nyamwamba, abantu basatu okuli abaana babiri bapokyeza mu ddoolo lya Kirembe oluvannyuma lw'okulonda bbomu bwe badde balonda Scrap ne bwatuka era ne bayisibwa bubi nnyo nga kati Bapooca na Bisago. Abatuze bagamba nti abaana bano bbomu bajironze mu ttendekero ly'eggye lya UPDF erisangibwa ku kyalo ekyo era nga bano banenyezza nnyo abasirikale ba UPDF olw'obutafaayo ku bantu ababaliraanye. Suzani Biranga wa Luganda w'abaana bano agamba nti abaana baabwe bali mu bulumi obutagambika bwato nanenya UPDF olw'okulagajjalira abantu ate berina okukuuma. Twagira tute obundi yayatikira hari yaho barukorera mazoezi w'abasirikale kumbe yaeri mu bantu mu maka. Hata basirikale kuba kuzata basiga batagire yo kureba ngo ebi bakora byayatika rundi byasigaraye. Hata abana bo barukuza mu byabo byo kuzana bapikinga Scrap. Kuba pikingire Scrap batorana nechi ekibashanjire kitabarukire. Akule dwalo lya Kirembe Onesimansi Kibaya ayogedde ku mbeera y'abantu abaalumiziddwa wabula n'akakasa nti abasawo bakola butaweera okulaba nti bataasa obulamu bwabwe. Almost in the night they found that at least when the qualified doctors were already in the theater, they were still in the theater, but when they were worked on, at least one woman was in a shock and had no bruise, had nothing, and her condition is also good. She's improving. Then we had also Mumbere Gilbert was also a young boy of aged around 13 years. He's also in children's ward. He had also a small bruise around here, around the arm, and the condition was also not worrying. Omwogezi wa polisi mu kitundu kino Alisaka Tumwine akakasizza okulumizibwa kw'abantu bano era n'ategeeza nti okunoonyereza ku bbomu eno kutandikiddewo bunnambiro. Lwe twafunye ekyefaanaganyizako bbomu ekyabwatuse mu kitundu ky'Ekogere Nyamwamba Division mu Kasese District, abaana ababiri ne balumirizibwa. Ate tetuyinza kugamba nti eno yabadde bbomu gye tukozesa mu training, kiyinza kuba ekintu kyonna okujjako nga abakugu mu bya bbomu nga batutegeeza kiki kye kyabadde.